tialikela okuloza nti buli kiri music olwa yeva music kigenda kwera political no tetukira kutambulya mu nkoleyo na yajukire nti no ensi etambulya mukuyambagana teri muntu munsi atayamba munne no muzungu aga there is no man who's an island ye kenyini nyiri nyini yatalaga egwanga lino nga atalaga asabiriza abantu kalulu nga asaba akalulu lwakuba nti yakisobola kwemalirira omanyi otyo banagenda eggulu mpiseemu eddobo amaloboozi g'abayimbi abato nze nyambi abayimbi wange buuza melodi buuza balama basibewanga abantu wano n'omukyala yakambeeza message ayina abaana be balwadde babiri nsiba nyamba abantu kakati nawo mbayite babeega olwokuba bakomye tebaagala obuyambi yakwali kuvoola nnyonyonyo nenja yamujjukize mukulu Kyagulanyi nti ono music si politics alwanirye enkyukakyuka y'eggwanga Uganda gye yeetaaga ffe tulwanirye music lwa nsonga byonna bina bitambulya waki bitambulya wamu still about Bobi Wine Dr. Jose Chameleon Bobi Wine yabagamba yamala ebbanga nga tayimba ku stage n'abakoola mujje mumwegatteko mulwanirire nga mulowooza nti Bobi Wine bwabaga nti yatukoola nze nganze teyankoola se kino munja kigamba nga bwe yakwata ekiwandiiko n'ayita banne ba beggars ku Facebook era bwe yali kuta ekiwandiiko kikimu n'akiteeka ku Facebook nga atuyita tukole ki tumukwatireko ate si yeeka ayina ebizibu juzi baalaga kirebajje ali bulenga akuba bulooka n'alabye junior players same thing onfuna bulungi nnyo lwaki ye ebizibu ebyo byayagala bye tuba tutunulya ng'ate etatulya.